Obulumbaganyi buno obukoleddwa mu kibuga kya Bufalansa ekikulu ekya Paris mu kire kikeseza olwaleero bukoleddwa mu bifo eby'enjawulo ng'abantu 127 be bakakasiddwa okubanga bawufiriddemu ssaako bannalukalala abattiddwa. Kigambibwa nti bannalukalala babadde bambalidde ebyokulwanyisa omubadde emmundu ne bbomu basoose kulumba kifo ekibeeramu ebivulu ekya Bataclan Hall ekituuza abantu abawera 15,000 gye baabasangiriza nga bali mu kivulu ne babakubamu amasasi ssaako okuwamba abamu okukakananga emirambo 8 gigudde. Abalala balumbye ebifo ebirala ebiriraanyaawo omuli amabaala ne mu bifo ebirimu emmere nabo ne batandika okubakubamu amasasi ssaako okuwamba abamu era nga kino kye kiweweza omuwendo gw'abattiddwa okutuuka ku 117. Ekifo ekirala kyabadde bateeseteese okukolako obulumbaganyi kye kisaawe ky'omupiira kya Stade de France ku ludda omukulembeze w'eggwanga lya Bufalansa Franco Hollande kwe yabadde atudde n'abantu abalala 8,000 ababadde balaba omupiira ogw'omukwano wakati wa Bufalansa ne Bugirimaani. Wano omukulembeze w'eggwanga lya Bufalansa abakuumaddembe baliko bwe bamukukumye ne balumba bannalukalala era okukakana nga basatu ku bo battiddwa. Kino kiwayiriza omukulembeze w'eggwanga lino okugenda ku mpewo za TV eggwanga n'alangirira akaseera akakazigizigi kiwa omwaganya abakuumaddembe okukakanya embeera mu ssaawa mu ebitongole ebirwanyisa Abatujju bibadde bimaze okulumba ebifo mu badde Abatujju era nga bannalukalala bana bakubiddwa amasasi agabatiddewo ku kifo kya Bataclan Hall so ng'ate omulala abadde agezaako okudduka yattiddwa ku njegoyego z'ekibuga. Oluvannyuma lw'obulumbaganyi okulinnyibwa ku nfeete President Hollande ayogedde eri eggwanga n'avumirira ekikolo eky'Obutujju kino naawe era okulwanyisa Obutujju awatali kuddirira. C'est un acte de guerre qui a été préparé, organisé. Abakulembeze b'amawanga amalala mu nsi bavumirira ekikolwa kino ekigambibwa okuba nga kyakoleddwa ab'akabiina k'Abatujju aka Islamic State ng'owa America Barack Obama agambye nti kikola kya butitizi era ekyenyamiza. Stand prepared and ready to provide whatever assistance that the government and the people of France need to respond. France is our oldest ally. The French people have stood shoulder to shoulder with the United States time and again. And we want to be very clear that we stand together with them in the fight against terrorism and extremism. Ye owa Bungereza David Cameron agamenti siba kudirira mukulwanyisa Obutujju era nga bakwatizaako Bufalansa mu ngeri yonna ennaku 3 ez'okukungubaga zinangiriddwa mu ggwanga lya Bufalansa.